nze bwe mba nnima emiti kalituusi n'emiti emirala gyonna bwe mba ngisimba bwe nti egigenda okumala emyaka 4-5 ngisimbiramu kasooli nensimbiramu ddala kasooli nga w'amaanyi. Kati nina kasooli atuuse wano insha Allah atandise okulaga sayinizi ennungi ekazi ezisukka mu 6 ziri mu 7 ate nga nina n'awalala w'enkiriyali nga ekazi nga 40. Kati omuntu bw'anaaba mbalisiiba mbalaba emiti ze hawks kalituusi temuli ssente temuli ki because bw'onoosimba kalituusi yekka n'omulindirira enkuyege bw'eneemusala oba embuyaga ojja kukwata ku mutwe okaaba amaziga okaaba etwawa. Ne Mamadi Kakiika ye bwe yali asimba kalituusi yamusimbiramu kasooli nga mulina bungi ng'anyirira.